Mwebana mwe. Na yenga abantu bacha kuta akaka. Akaka lero kaliku kwini je president wa TikTok. Anti munange ya gambie. Batu kilize chiloto cha Gloria. Gloria ya badene chiloto. Choku zimbira mama we nyumba. Abamu baga ambate tuja kusonda sente. Kurashi yo mgenzi ya maliriza biloto bye. Jukiro mgenzi ya kula ke Saudi Arabia miaka esatu na agena ni Dubai ya badee miaka ebiri. Abamu baga ambate tuja kusonda. Temula banti chi. Nti abantu baga ambate tuja kusonda bichi bichi. Na yabamu zembarabe ili mu comment section wa kwini je. Baga ambate bali ready okusonda. Bali ready okuwayo contributions. Okutukirize chiloto chachi. Cha Gloria. By the way, Gloria n'omulambo gwe gutuuse leero mu Uganda. Maiti yetuuse. Kitalo nnyo kitalo ddala. Naye nga abasonda musonde n'abatasonda bannange. Omukazi mumulekee. Kye kyamuteekesaawo okubeera pulezidenti wa TikTok. Gw'atayagala kusonda tosonda. Abaagala okusonda mubaleke basonde. Buli omu munnange alina engeri emirimu gye gimuyisaamu. Kyeka mulimu abamu nga emirimu tegibayisa bubi. Ne mubeeramu abalala. Na emirimu gibayisa bubi naye byebyo sina kirala kye nnyinza kwogerako mbu baba kadama biki biki biki. Awulira nti ayagala okusonda okuzimbira mama Glory ya nyumba asonde. Atayagala kusonda abireke. Ndoza si bya kukaka. Sina kye mmanyi naye nga kwenije. Weebala omulimu ogwo.